Yesu bwe batyo bagamba mukano ka movie nti daddy n'omwana oba kiwandiise taata n'emuwalawe batambula nga bagenda ku trip emu nga bagenze ku zina oba nga bagenze mu mpaka ez'amazina. Wabula ku kkubo lyabwe oba mu kkubo ne bagenda ne basangamu omwana mu kibira eyali mukwano gw'omuwala ng'ali ku mabbali awo ng'alabika ali mu mbeera etaali nnungi. Kwe kusalawo bamuwe obuyambi oba bamuyambe. Kye bataamanya nti baali beeta kintu ekyabaleeta okuba nti babonaabona obulamu bwabwe bwonna. Byali bitya? Ye lwaki bagiyita hola? Eno ye movie emu ku ezo esinga okubeera ez'amaanyi ennyo. Bagiyita dalayi. Dalayi. Oba ekisinga okuba nti kya bulimba ennyo. Lwaki bagamba nti kulimba ennyo? Kano ka movie ka adventure gw'animira dance, animira drama, animira action. Tebakwera bideyo. Hola, naawe tukwaniriza. Tuina movies ku Telegram channel yaffe osobola joininga deya. We have like omutwalo gumu movies series zilinga nka 13 n'osobola like for free. We don't need money. Tetu gamba muntu nti paying no. Just join okola kukubera kune data kusimu yo. Kano kaitibwa dalai. Dalai. Oba okulimba. Oba mwofunye. Kwetana ba subscribinga, subscribinga. Tuina kaseri ya katambula kuno buli lunaku. Tulaga episode sibiri biri. Ya denge na kutunutuli namu obuzivu. Tulikula banga episode emu buli lunaku. Kabaita dakaso. Ndasikayo bolu vile mbwengula. Usobulo subscribinga, no likinga, no sharing.